Previously on Amaka ga Kaboyo, The Peaceful House. Butereevu. Ekyamutwala. Kalina otuba twerekedde ekyatuleesewo olwaleero. Mwe mujjanaku yono, lwaki naawe omubeeza wano naawe? Wetwakomye, ssebo, Mbuya. nga gwayambadde Twaddamu. atuuza tebatabuse neddebula. Kaakati nga bw'oyingidde, bwe wali oyingira era naggulawo n'oyingira. Kakati mbadde nkusaba opaakinge buli kikyo kyonna, otambule onviire, nziddemu nzigalewo. Okumanya Kaboyo yanyiiga, yasalawo akwate kuba amugoba amuviire. House. Twolekedde ekyatuleese nga bagamba Empire Movies Productions Kasenge nga begasamu ne Tams Media Uganda ne bajja kutuusako sinema gye twolekedde, era nga ngenda kukusaba gweyita banno bonna kantusobole okekkaanya nga bagamba kabaka yennyini mwenye Tamale Godfrey ye nannyini sinema, ye yakakwata n'akagatagatta era batanajja kukutuusaako butongole. Wabula nga Sembatya Rashidi najja bira dayirekita wako ow'oku ntiko, nange video vija isimaka e Uganda nembeera DOP wakuba, director of photography. Yakayise Amaka ga Kaboyo, The Peaceful House. Tuli ku sizoni yakubiri, wabula kano katundu ka 53. Njagala olabe mu kaseera kano. Mu kutandika kano, ssebo, yakatandikidde ludda muliti edda ne bwaguuga, wabula wansi waalyo waliwo yali agenda maaso n'okuzannya akazannyo kano. Ke kamu ku buzannyo obumalako omuntu stress, gayitibwa matatu. Era okuzza amaaso bulungi okwekkaanya, yalina lulungi wokaalo kabejja akyabasinza okubeera omubalagavu. Namuddu wano ali muzannya game, kumbe ziba teziri busa, zaleeta kameramaani yajja. Seba asitudde, njagala olabe nakyala ali biza azannya. Omanyiwo n'asanga omuntu n'atakulengera, yajja bintu birimu ebyakamese tambula, muntu olina okusobawo. Ho! Ejja n'asooka amukwatako erudda, alijjukira engeri bbaawe gye yali akomyewo bwe baateranga okuzannya. Wabula agenda okuzza amaaso bw'ati, ee. Ani baby? Saasobodde kuddibu, omanyi nagenze omusajja yaluddewo okumpa. Kino kyamwaliriza okukwata ekkubo okusituka. Nations wava wano gagambye Ebintu bino. Nagamba nti Enva. Jjukira bwe twakoma, yali amusuubiza okuleeta enva. Okiwuli. Kati agamba azireese. Kwata weyambe yambe n'enva zo, okola oti. Ate musajja kyatandise okusajjala atalya mu maka gange. Aya baasi. Zijjibwa ate nga sente nagenze nazi. Ye kameramani kati agamba wano se waafuuka we. Ndendetera nje mpani kutuzi nsooke nyweko. Sooka onewere kutuzi nyweko, tosiriwala. Tuula, nkugambye weyambe yambe n'obuntu bwove wano. Namuddu amanyi singa essaawa yonna ssebo gisobola okuwunya. Jjukira kabulaza yakomawo sempijja. Ani gani bukyanga ko nalisaze kuba n'omusajja, era kati nze ndiwo. Bwe bwomanyi. Kabwejumbira. Beerawo ng'omanyi. Yo manyi kye Ojje neddira. weebuuze ku mukwano gwe kye Leka bamukola naawe. leka mpumule ntugira, leka nsooke. Leka tokyankalanya, nze kenze nzize mazeeko. Kugamba ebigambo byange. Yajja amuliiremu. Oba waliwo omusajja oba tewali, kyoba omanya ndi mukazi mufumbo, seetaaga, sinoonya, owulidde? Sinoonya. Ate babba mbifulukwa. Atuula, sikirinaako buzibu. Ndowooza owunyiriza ku Nakatwala lusuubi. emirundi emeka? Ekyemirundi nze sikifaako, naye tambula obe wano nga tonnafuna buzibu. Yasaawa alinda ki okujja okutereeza awaka? Mulinda anaatera okujja, nnyiniwo tali wala. Guno omuddo sala akuddamu gusanga. Ye kameramani agamba butuufu wano ke yajja owa Namuddu talina muntu gwe yali asanzewo nti owomusajja wuno. Olabika Kati ye osula. ayagala okutereeza amaka gano butuufu kati gage. Siri mu buyambi bw'abaazi era sizeetaaga, sizikutumanga, kubuulidde. Ye nakyala agamba teyeetaaga, tayagala kumanya. Ntwekya, tambula onviire wano nga nannyinimu tannajja, kuba tali wala, agenze. Naye ate era nga mukazi wattu mutuufu. Oli. Omusajja n'amala akusangira awo ng'olina obusajja obulala, okinnyonnyoka. Alina ki kyesirina? Ah, Alina ki kikyalina kyesi? Obayisebo nga bakuganye, otandika okwakwasa obusongasonga. Kiri mwana muto. Tuula awo kanzi. Nze tonkangakanga. Abakazi bonna bwe batyo, tekisoboka. Asooka kweganyaganya, olunaamala nga kkiriza. Kakati Alina kiyatifu obulala banna. Mukazi amuganye, naye yagamba abakazi ssebo be bamu. Kati olwa owaaye ennyonta enzita, nze jala ku Mbwe ssebo basooka kweganyaganya, olumala ne bakkiriza. Ate olowooza Sipiidi. Namudu teyaleeta mawe. Ngenda kusikula, ngenda kutikula etofaali ojja ddiwulira. Wano nze ndi kuba n'ofiira wano. Eh, kazooba. Tambula, yita wano. Oba olowooza nseka bwe nkutunuulira ndabika nga ndi mwangu. Kale kale kale. Yita wano, teri byokaaliza, yita wano. Kale nga zitwala. Bambi. Zo zitwale, weyambe yambe ne bamuleka abali eyo boboozi wasiri mulekwa nti noonya buyambi. Yita wano emu. Eh, eh. Tambula genda nze sikwe. Maama nnyabo. Mwenna mujja muwuuzuma, tolina wakubeera bakusibira wano. Mukazi ssebo nga yaggobye. Nkugamba tambula, eri, eri, eri wano. N'empya akuyisaamu. Tambula. Ah, tonkankanga naye tomanyi. Kakati. Kale. Nga kyakususeeko. Weekaza. Yajja n'amwongera kakananga mutute kaguddeyo. Tubaagala nnyo mwenna abekkanya ka sinema wonna w'osinziira, abantu b'e Maganjo, Kawempe, Natete na Lukolongo, Kasubi, Kawaala, Nansana, bantu b'Entebe mwenna tubaagala okukamala. Kati mu kaseera kano twavayo ne tudda ebbali. 2020 ng'egenda tufuukira ekizibu. W'omutembeeyi kati ogiri mu mwaka gye gwakatandika, obwavu bungi. Ekiyenje. Wakati alinamu yadde akantu, Yalagabalina. yadde akamese, yadde ekiyenje, naye Omukazi ono nagenda okugendayo luli nga taliyo. Andi otabanga yankwata mu liiso balina. Mazima tuludde okulaba ku Andulu, naye kennyini yeebuuza Andulu gye yadda. Jjukira baali bakyalera nga bamukwano okumala akaseera, olwakyankalanamu olw'omukazi teyaddamu mulabako. Andulu yalagawa negundi ono omuwala ono? Andulu yakyankalana kukati we twakyankalana, ate nga naaba nga agenda naye ebikwatako neha, naye ewa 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 kano akasajja nina okugenda ekyekikazi nakyaba ekinyiriramu kiyinza kiviirako awo. Ate kati newanamuddu naye nyini nina okugendayo. Nze bambidde omutembeeyi, ntalaga ebyalo n'ebyalo, nze siri mwangu kati. Ye omutembeeyi agamba alina okulumba Namuddu engeri oli Wano okwebowa. gwe yali alumba gy'atakyalabika, ate n'akasajja nako takyakalaba. Kaakati alina okugenda mu maaso n'okuba nga alumba aye newadde bulajja atuuka. Mbwagambe kano tuli 53 era ng'oli ne video VJ Isimaka e Uganda ku 0758672337. Gwe weereza amannya go n'ekifo w'osinziira. Mwabakalabira ku intaneti tubaagala okukamala era nga mukola kyamaanyi, abali ebweru w'eggwanga n'abali wano waffe e Uganda. Yakwata ekkubo n'asooka jayo pillow. Njagala olabe kati saawa yakukola, omanyi omwaka nga gwakwase mu nsawo oba omusana okijjamu omusera. Agala ogambe nti ate omutwe gwakuluma, ate webase bubi bu. Kati aba aleeta Bonna busatu. byamaguzi birala wagwa ku Kakiga Kanyankole. Bunasobola okugula sibuseerwayo. Ogamba bwonanyirawo engenda obuteeka nti yesu okolega bwa mmeka? Buli kamu kakanaana, buba bukyali bupya. Bwa mmeka? Buyini kanaana kanaana buli kamu. Yajja yagamba buli pillow yemu yakanaana. N'abatembeeyi Bonna namwe mbukuwa. N'abatembeeyi namwe, ah, kyogamba buno bwakanaana? Tukola ddo, omanyi kati guno omwaka ogwo, I mean, guno omwaka omupya okulaba twagala nga buli kimu kati nga kitambulira mitendera emituufu. Tetwagala kubba bantu, twagala kwesa ku bantu bubi. Ah, taata w'abaana gendo yange. Kyogamba buli kamu kakanaana? Amwongeza. Kati sooka okwate wano kikyali. Baabano. Twala kano akanaana, kitegeeza naawe nkutwalirako. Ate ontwala. Anti mwena mba mbaguze, si bwe kiri? Kati onguze kano akantu nusu kanaana, leka naawe. Nkuwa nusu olu 1,000, bw'oba olukiriza ng'ogira, naye oba oyagala kanaana, kitegeeza naawe nkutwalirako. Yasooka n'amutunuulira, omanyi omuntu okusaba akanaana. Nazisuubudde mmeka? Nasudde bitaano bitaano. Ogukoma Bampampe. sente mmeka? Anti bampampe, omanyi bane mulekerawo okujeregerera abantu. Ate kanaana Anti nze toddangamu kummanyiira otyo. Ana okujereze. Nkugamba sinsi kanaana, tokomye okwo nommanyiira nti ontwalirako nyina nkigumiikiriza, ate ompa singisi 1,000. Kati bwammeka? Niki kimumanyiira? Bwammeka? Kimumanyi. Yasalawo akube mukube. Omanyi waliwo omuntu akusinikira amannyo. Omutembe yadde kunza amanyiira akube. Kati Kakiga Ate nga kiba kisuse. oluvannyuma lw'omuwutula. Nza akube, olaba buloka bankuba n'ensirika. Ha, omutembeeyo ono oba manyi gye nava, akumye kunza okuddamu okukuba, si ajja kundaba. Ladies and gentlemen, Kakiga Kanyankole Ojja kundaba. agenze ku jjuuju, agenda okuloga omutembeeyi. Katulaye gye biggwera. Ate Kati waliwo oyitira buli Eh, okubiriza kubiriza naye kakiga tebamukoonako. Kati twadde eri Namuddu. Ate esimu yange eraze? Genda okudda okunoonya esimu ate ng'agirabako, kumbe Simanyanga agi. Kameramani we yabadde agirawa natoza teyagitadde mu nsawo. Oweze maama, guno omusajja. Mukazi watu bambi, akasimu kaak'ekinaku musajja yali akatutte. Kyonna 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 otambule onviire. Twada ku Peaceful House. Tubyokunswazaswaza, kunjozesa mpale, kunjozesa lujja. Kaboyo seba akyalinnya enkandaggo. Kitwalayo obutwazi mu kiyigo nakyo kyakulemye. Ye bino bibadde bagenda maaso n'okumukola abikooye. Ezo. Moses empale. Sijja bikkiriza. Kutwalayo ekidoli mu kiyigo, kumwezesa olujja a. Okutambula okunviira ove wano obutaddira ddala yadde okulabako ne mu kkubo oba okukendeeza ku bintu byokola. Nze ssebo sigenda nga kukoleza mpale zo, sigenda nga keera kuweera lujja ntandike kutwalayo bidoli kunswazaswaza mu mikwano gyange nga bazze wano kubeerera nfuufu. Manyi sebo, omusajja alina ekiseera wootuuka n'osalirawo. Kolako ekintu ekyo. N'osalawo ng'omukazi talina gezako kutegeerera. Njogera naawe wano, tewaliwo muntu mulala. Muganda wo wa muganda wo wa Wuliriza. Afazali eyandiyozezza, yeyanditutengayo omusulo oba nayera olujja nga gwe owulira tosobola ddwera. Ndi serious nnyabo ku kyenkugamba, sijja bikkiriza nze. Aa, nabeeranga nawo wano maama Charles ng'ebyo byonna tabikola, tanjozesangako ku mpale, tanjozesangako ku lujja luno. Abakazi ebiseera ebisinga baterogezaako tukola ebintu ebyenjawulo ne tusirika. Tiyalaba sebo omwami atabuse ani munaye, ngenda kussaba onsonyiwe byonna, sigenda kuddamu kubikola. Kunjozesa ngoye. Tonaddamu. Okakasa? Saagala kunswazaswaza wano eno. Mukwano gwange onaddamu omuvuma, okumuyombesa. Nsaba kunsonyiwa mukwano, sigenda kuddamu wadde neki n'ekimu. N'otandika waseba okugamba nti wano wuwe okuva erwawe twaku nali nkuwaddeko ku biwandiiko bya wano. Si wange. Ekintu ekyo kinyiizizza nnyo. Nsaba kunsonyiwa nanti oli gwayambale kuta nti abadde ankuba. Obulako kimu ku kyakunzibira bya nje mbijje nawo mbitwale mu wa muzeeyi. Ee. Togaa ndi mubbi. Ate kakati bw'oba nga otandise kuŋŋamba mbu no simanya wano okuva wenakuwasa, wenabawasa, nabawo twakuwasa bameka? Sebo Kaboyo atabuse. Tino gwayambadde buli lwajja wano akyankalanye wa. Anti era gwe omukyankalanya. Kati gwe omuntu azze buzi omulaba ayambadde bulungi otandika mwerera nfufu, oswaza nze. Saagala byakunswazaswaza. Buli gwe ayambadde bwajja wano omuyomba, muyomba, muyomba, munfukidde ekizibu. Sigenda kuddamu yomba naye nsaba kunsonyiwa. Ndetera ku lugoye lwongulidde ndabeko. Sigenda. Yasooka n'asaba olugoye lwe baali bamuleetedde. Jjukira yali aluzize sebo nakyala afukamidde, wabula nga kibadde tekibeerangawo. Wampimyeko. Situka nti oyambalemu. Wentuula sizambala. Ee, sebo kabaka ameze. Olozambala naye. Anti munaye mukwano. Oyambalemu. Kakati okwambala. Ee. Sikukako kale. Sebo tayagala kati nakumuduumira, mwaye omusajja asigala musajja mu maka. Kawoowo. N'olugoye lwonna lwe waleese temuli yadde akawoowo akawunyamu, lupya luno. Kati naye njagala bipya. Tubanga wandeetedde ekikadde, ati munaye lupya. Nezo mpya. Njagala nyirireko nsinge ne kuggwa ayambadde, omulabye engeri gy'abadde Olugoye ayambadde. lunamusinga, olaba olugoye lukutuuka bulungi ninga eyakupimye. Shia. Naye negwambadde mugalekerawo okunsojja. Era gwe omusumbu. Yajja n'asooka amusiba kawumanyi omukyala n'asooka amwekebejja nabagamba wali abaagala nasebo tosaayo kikyo. Nga tewaguliddeko mpale. Nti omutembe namusanze na saati zokka. Kale weebale, naye olulala tobiddangamu ebyo byobadde okola. Nkakasa. Onsonyi. Naye nga nyumye bulungi. Onyumye. Mulimu obukindo. Gwasinga ate nja buteekamu kuba ngenda beeranga. Kale mpakuva. Onsonyi. Sina buzibu kasita obanga okola bye Ladies and gentlemen, agala. Peaceful House katyanga tulaba opposite yayo enaatera okufuukira ddala ekyo kyennyini ekyalagirwa. Anakyusa. Yasooka n'akyebuuza. Yinza okubeera n'omukazi neyegonza naye. Naye njagalayo ne ku ngatto empya, bino mbikooye. Sebo kati ayagala kagato kapya, takyayagala masiripa. Nabagamba Times Media Uganda, Movies Productions Kasenge wamu ne Vijjo Vijjo Isimake Uganda, ffe tubeerawo ku bbali okubanga tukwasaganya ensonga semasonga. Tubadde katundu 53, tusisinkane mu 54, era nga ngenda kusaba Mukama abankumira mwenna abajjekuumiddeko mukola kyamaanyi, musigale nga mutyuninze lwa nsonga pulogulaamu ensufu okamala zikyajja, era temujjanga okwo, mubeere bulungi, mweraba.